Omutu yassa bwe yeetuulako okufaananako w'ekiggalansi awo ng'omanya nti ebisuggalu eby'omwaka yafuniddeko ddala ebiwera. Bwekitaba kibyago ekikubyeko ekijjudde obugule nga ekyabalongo awo omanya nti ekikapu yagenze aleebeesa ekijjudde. Ekyamazima wabeera ekisaaka mukenula wakubira ddala akasumbyo asobole okubaako byafuula ebinyalika. Oba oli awo embogga ezigugulana oba ezitootoganira n'okudiibiidira mu mbazo nga ziyinza okutoola okuba nga ziroga ku manyaata. Jjukira nti ow'ekitimba kye talya manyaata ate era ow'ekitimba kye talya maluma. Bwe ntyo nno nange nziguse nze musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge amuvule nantagwira kye yakimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi talya ndisaava kubanga ndi mwana wa Bambejjaawo mukenkufu mu lulimi Oluganda. Era Ssaabasonyiwaalwo kaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Nsaba mwetegereze kino kiyitibwa ekyewamala. Bannabuddu bakiyita Kalavumba. Kalavumba lino ddagala nnyo. Ekyewamala kino munnange ng'oggyeko okuba nti nno tukikozesa okuloga oba okuvumula enkalamata. Kino tekiraba ku lubyamira ebifubafuba ng'ebyo kyokola ofuna akalagala akatoototo oba akababi oba ofuna olw'omubumbu n'oluzingulwa bulungi n'ozingamu ekyewamala kino n'okiwotosaako mu kalagala n'okijjayo n'okiyenga nga kiri awo tokirinda kulwayo nnyo. Bw'okiyenga n'onywa oba n'owa omulwadde ebifuba ojja kuba obirwanyisizza mu ngeri eyo. Ekyewamala kino si bwe kiwanvuyira ddala kikulira ku buti nga bw'obulaba ekyo kyekikolokolo kyakyo. Naye nga lino ddagala nnyo wano mu Buganda. Bajjajjaffe baali bagezi kuva dda nga bejjanjaba n'eddagala lino ery'obutonde. So eddagala ly'ekizungu mulyettanidde nnyo naye nze mbategeeza nti eddagala eryaffe egganda lya nsonga nnyo era likira. Sanze wano n'olwegeenya lw'embaata ziri wano zidde nno zidde eri. Waliwo n'akakumirizi kano kondooza mukamanyi. Kalungi nnyo mu kuyunga amagumba akadde ako keetegereze kayitibwa akakumirizi. Bano ab'engabi bo abakyondwa naddala abo abayunzi tubayita abakyondwa bakategeera ddala bulungi kano ke kakumirizi. Nange ndi wano okubibategeeza simabeko omusomesa wammwe musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge yamuvule nantagwira kye yakimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi talya ndisaava kubanga ndi mwana wa Bambejja ntambula kyalo ku kyalo. Bino nja kubifuuza n'okubifuukuuza nga nfaananako Mulyambisibisi ayandaaza ebbuuta oba ayandaaza Lubendo gye yawulidde oba endega bibanja eyayiseeko mu kibanja ky'oli ow'omuddembo oba ekya Mulingiza oba omuteeteeyi weewaawo. Naye ng'ekitabo Lulasangeye mukigule kiri Mwanjeina bookshop awo ku Mukwana Arcade edduuka EKYEWAMALA weekiri awo mukiguleeko ekitabo Lulasangeye. Weekiri nnyo awo ku Beni Twatuka Street edduuka EKYEWAMALA ne mu New Stars bookshop ku paaka enkadde awasimba emmotoka ezidda ku lw'entebe. Ekitegede ne Masaka mu Buddu bannabuddu mbatumiddeko mwenna mwenna abagoberera Lulasangeye yonna gye muwangaalira muli bansonga nnyo. Kale bino ebyekyewamala byo mubirabye kakasa nti mubijjeemu ensonga. Nange kambasiibulire wano mbaagala nnyo ate abaagala ennono abaagala olulimi awangaale maaso moogi.